Bannange, omuntu ng'alabye. Buli kyengezaako okukola kifa bufi. N'obucupa ogenda okulonda obucupa nabwo ne bubula. Ngenda liisa ki abaana. Buli mulimu gwe bampa ne gufa. Omuntu akoze atya mu nsi muno? Ogwo gwe mulimu gwe nfunamu akasente ne ngenda ne ndiisa abaana. Omuntu alabye ku nsi kuno. Manyi nakumanya mu nsi muno bannange. Jackson mwana wange, ate obadde ki bannange, bannange. Omwana embeera gy'ali mumbi bannange, ngenda kukola ntya bannange, nze bannange. Ngenda kukola ntya bannange. Ne bwe nagenda ewa baneighbor tebagenda kunnyamba nze, ngenda kukola ntya bannange. Ngenda kukola ntya nze nfudde. No, ngenda kukola ntya nze omunaku waabwe. Ngenda kukola ntya nze. Ngenda kukola ntya. Ngenda kukola ntya. Ngenda kukola ntya. Kangende wa mukwano gwange oli mama Naki. Ndaba oba yananfuna akasente ntwala omwana wange mu ddwaliro. Neighbor, abeeno? Mama Naki. Mama Naki. Munnange nno olowooza ekindeese eno mirembe. Ate ebizibu ki? Omwana wange ali ewaka eyo. Ali bubi. Bwe njogera nnyinza n'okuddayo ng'afudde. Naye ekindeese munnange, oba olinayo ku kasente, nnyamba. Mukazi munnange ng'olabye. Nze omusajja andekawo wiikisi 2 emabega. Nandekawo nno lwa mwana, gwe nno weesiimye olina ne ku mwana. Naye nze munnange sizaala. Nange ekyokulya njirya kiyiiye, olumu ngisiiba ne ngisula. Kati tonnyambye. Nange bizibu, nze nange nnina ebizibu byange. Munnange, kangendeyo omwana. Njiye amagezi amalala. Kale maama. Naye Saamu, sente ze wansaba ne nzikuweereza ez'okuzimba nga toyina kye waakoze. Matiriyo yenna namuyiwa naye tewali kye waakoze. Tonnaba wadde okuzimbako omusingi. Oba tookole nze mbuulira nfune omulala kuba nkooye. Ennyumba yange singa weeri etuuse. Matiriyo yenna waali tonnakola kwegamba sikutegeera. Kiki? Oba toyagala kola mbuulira nfune omuntu omulala. Sente nazikuwa. Tobanja kiki? Mbuulira nfune omuntu omulala nze bannange Saamu mpulira mbikooye. Ennyumba yange singa erina weetuuse. Baaba, baaba, mbadde baaba ekindeese eno. Mbadde nzize nga nkusaba ku ssente za mutabani wange ali ewaka mulwadde. Ani akulagiridde eno wendi? Kwegamba ogenze okuva eri yonna ng'ojja ozunga, ozze wange nkuyambe. Bwe nagaggawala kyategeeza nti nze nnina oyamba ekika kyonna. Bannange nze mundekeemu kuba nakoowa bizibu famire. Mbadde ngenda mu saaluuni. Enviiri zange ziizino zikaddiye. Njagala sumulula kusiba ndala. Ekirala emmotoka yange eri mu galagi yafudde. Nga naawe ofudde eri wenna ojja okyakyaliza obubaliga nti Kaŋŋendeko ewa abanyambe. Munnange nze nnyamba nakoowa bizibu famire. Bannange uyimuka otambule okyacalize obuzwina bwo ng'onviira. Osibye otya ssebo? Osibye otya ssebo? Jendi. Ddamu nti jendi. Jendi. Erinnya lyo gwani? Joshua. Joshua ani? Mukisa. Lyogere googere gombi ng'ogagase. Mukisa Joshua. Erinnya lyo obeerawo? Yogera nti. Ki ekikunyumidde mu firimu gy'ozannya? Ki ekisinza okunyumira? Onywedde eddagala? Bakusize eddagala. Okyalina olinako owulira akakulumaaluma. Kitegeeza obulwadde buwonye. Kale weebale kubaawo. Kale. Amannya gange nze Nakato Shamim. Ekisinze okunnyumira mweno mu kano akazannyo kiri nti paati gye nzannye nzannye ng'omugagga really nga nange nga buli omu antya nti ndi mugagga, omanyi okubeerawo ng'oli ddooni, buli omu akuadmiringa. Kye kisinze okunyumira mweno paati. Mugyebaleko amannya gange nze Kumugonza Zaina. Nze bannange ekisinze okunyumira mu paati gye nzannye okuzannya nga alonda ebicupa bambi kinyumidde. Byebyo byange. Amannya gange nze Mbabazi Claire. Ekisinze okunyumira mweno paati kuzannya nga mugumba. Gye bali abakazi bangi nga bagumba, so ky'oba nzannye ng'omugumba. Yo, anti nga bulijjo mwebale nnyo okutulaba, mwebale nnyo okutuwoomerwa, mwebale nnyo bannange. Buli we mutulaba, buli we mukomentinga, buli we mulikinga, buli we mudownloadinga, buli we musharinga. Ani Musobya Skit mubaako eddaala lye muba mutaddeko, eddaala eddene. Tetusobola kulekeraawo kubasiima, era buli we mukomentinga mutumotivatinga okulabika nga tuba twongeramu n'okubatuusaako omutindo. Ndowooza kati omutindo gwa luno mukulaba, era abali abamugenda kubagana mugenda gamba ate ki ekyagudde mu MJB Film Studios. Bambi channel yaffe mwongere okugisubscribingako tubatuuseko ebirungi newankubadde mu kino omulamwa gwa leero. Ndowooza mulabye quality. Tugezaako okulwana nnyo okulabika nga tubatuusaako akasinga, era ne tubasaba nti no mutuwe emirimu, ffe tuli balungi mu kukola videography owa buli kika, mbaga, kwanjula, kukyala, buli kakolo konna, birthday, graduation, emikolo tugikola bulungi nnyo. So ne mbasaba nti no mutunyigire ku namba y'essimu eya 0701 522797 oba eya MTN 0778 8974 574 0778897452 oba ku namba yaffe endala eya Airtel 0701 50 63 53 18. Kanjiddemu 0701 bannange nga ngitankana 0701 63 53 18. Bambi muhongera okutuwagira John Bosco ebiseera bino mbadde ndudde okulabikira ku lutimbe n'ensalawo ngire nga nkyabaweereza kuzimu ku talents eziba zitendekeddwa era nga Mwami Katongole Sande gyali. Big up to you Mwami Katongole Sande. Manange njagala okwebaza omwami Sabawa Films, oyo bamuyita Saimo. Saimo bannange musajja mukozi wa videos, music videos, musajja wakabi nnyo, sobola kwerabira kumutumirako. Saimo, big up to you. Ntino ewatali Saimo kamera eno teyandibadde sandi batusizaako omulimu guno mulungi bwe guti. So Saimo, big up to you. Ocho Emax kyali wange omukadde, newankubadde nga nsonga za bumaali zitutataganya ne tulabika nga twawukana oba ne tuba nga tusobola kukwatagana, naye nga kyakabi bwana, one time we shall organize ne tukola big up big business nga tuli wamu. So mwankubadde ebintu nsonga za byanfuna nti weesanga ng'olina okuzza muwogo oba okulekawo ez'akameeza ewaka ze zitwawukanya, naye nga mbasuubiza nti no we are all one team. Ocho Emax Via Films kyakabi nnyo. Sijja kwerabira ani omulala gwe nnyinza obuteerabira bannange, nammwe sijja kwerabira nammwe abatulaba ku channel yaffe eno eya YouTube oba munawona abookalabidde bannange, kyokoze kya muwendo nnyo, tekikolekwa nantakolekwa, tekikolwa tekikolwakolwa tekikola nantakolwa. Nandyagadde okulanya general kuganya, naye eno nsigadde nga nze Mweruka John Bosco ku channel yaffe eya YouTube MJB Films Studio. Osobola okutufuna ku channel ya YouTube, likinga, subscribinga, commentinga era sharinga n'okudownloadinga downloadinga free rights zoyina. Tulina channel endala eya Facebook. Facebook osobola okunyigirako Mweruka John Bosco nga tobyawukanyiza, nsobola okuddamu friend request yo ne tulabika nga tuwayamu. So ku Instagram ninako page, ninako I mean account ya eri Mweruka JB, nako osobola okunfollowinga up ne tulabika nga tukikwasaganya. Twitter gyendi naye nsonga doi doi, kyova olaba nti no siri nnyo wa mulembe ku Twitter. So ne ku email osobola okunyigirako nada email fan eri mjbfpu3@gmail.com @gmail.com, eyo ye email. So enamba esimu kanjidemu omulundi ogusembayo oba ogusemberayo ddala 0701522797 oba 0778897452. Njagala okutumirako owe wange andabirira n'okulabika nga anfuula kino kyendi n'okulabika nga nyambako emirimu gye waka. So nga sikwerabidde namuntu osibabula, big up to you. Naawe onfudde wa mulembe okulabika nga at least ettama lifuuka ettama. Banange mweraba ebirungi bigwa byokya, nange kandabike nga ntawanyika nga VJ Junior wabagamba. Mweraba.